kulonda okufuluma enteekateeka y'okulonda kwa 2021 bannabyabufuzi bangi mu bibiina eby'enjawulo n'ebisinde beesoddeyo okuvuganya ku bifo eby'enjawulo era batandise okuwa empapula zaabwe ezisaba okwesimbawo. Olero bannayuganda abakkiriza mu kisinde ki People Power okuva mu ggombolola y'e Kawempe nga bakulembeddwa mu meeya w'eggombolola eno Dr. Emmanuel Sserunjogi batuteeyo okusaba kwabwe ku kitebe kya People Power ekisangibwe Kamwokya okulaba oba kibawandako eddusu. Dr. Emmanuel Sserunjogi atugambye nti newankubadde banna DP naye bateekeddwa okutambula n'omuntu gwe balinamu essuubi. Abantu bangi baffe battiddwa mu biseera bino era tetumanyi oba ffe tunaamalako, naye oba tunaamalako oba tetumaleeko, gwalimu akiyingidde tukusaba obeere mugumu, obeere mwegendereza, obeere mu royo eri omukulembeze waffe ku lw'obulungi bw'ekyo. Sserunjogi asabye bannayuganda bonna okwegatta ku mugendo guno kutasosola, bw'atyo n'akubiriza bannakwatira ekisinde kino bendera okukulembeza obumu. Twagala obuwanguzi 99 ku 10 ku bantu abagenda okuvuganya nga tutandika n'ebifo by'abavubuka. Njagala kukakasa abavubuka b'omu Kawempe nti okuva wano tusimbudde twagala ebifo by'obukulembeze eby'abavubuka, twagala ebifo by'obukulembeze eby'abakyala, twagala ebikulembeze ebya interest groups zonna okulaba nga tuziwangula. Omutesitesi omukulu wa People Power mu ggwanga Sulaiman Kidandala agambye nti People Power si yakwana mundu okumalawo ebizibu bya bannayuganda wabula bakukozesa akalulu. So njagala bakumya nti eno movement eyina amaanyi mangi eyina obusobozi bungi. Nsaba buli omu togikosa, tandikira w'oli, w'oli w'ogenda okugizimbira, oba oli kansala gizimbire w'okola ki w'oli. Bwe tumala okukuuma akalulu tugenda kukagoberera yonna gye kagenda. Buli kava ku polling station kagenda kugombolola, bwe kava kugombolola kagenda ku district. Buli boxi we ziraga tubeerewo. Bwe zinajja e Kampala tugenda kusaba abantu bonna bajja e Kampala bakuume akalulu. Togeddeko ne banna People Power abatuteye empapula zaabwe ne batubuulira ebigendererwa byabwe. Tuwagidde nnyo muzeeyi ebbanga ddene, naye mbadde nsaba ne bavubuka bannange be nnakulembera, nsaba bakkirize kano ke kaseera tukyusemu ebbanga lyonna tuze batugamba nti omulembe omuto gwe tulina okwenyigira mu by'obufuzi. Bonna tubagezezzaako kuba bonna abagezezzaako okwesimbawo mbakoleddeko kyekyamazima. Era n'abamu ne DR forms tebazitwalanga ez'oba president ziri wange. Naye omulundi guno twalabe nga gwe mukisa gwe tulina ogw'omugundu okulaba nti tulina omwana owaffe Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa agenda okutuwangulira entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Mbakubiriza nti muveeyo bannange, Katonda yatuwanzeeko eddusu n'atuleetera omwana omuto. Posiano Mukibi, BBS, Gambuze Mudiro Lyo.